Banange dambo liri no agava mu ICU jebatu teoseri tewahabuluwa banange bigambo byononese anti atandise okuduga lirira abasawo betala bwetaze omutima tegukyakuba omusajja takyasa jeneti amaaso gamukanuse muhoozi bananga afeesa bufeesa bwetala wadda waggulu bwayambala byambalo by'amagye bwabizaamu bwabijjamu bwabifungiza bwayambala butusi bwayambala munange bwakwata emmundu bweyeekyanga bweyeesooza oluddewo biki biki bananga olutalo luli wano omusajja yandibanga omukka guggwamu bwayita mwanguwe mwanguwe tumudduse tumutwale tumukomyewo mukkole mutya hoho bamulongoose biki banange aishet katambika kano kamazene kavayo abasawo bali kukatewa efube okulaba nga bazza obulamu bwayo seeri engulu naye munnanga emisuwa tebagirabako naye omusajja okussa kati kwa bulabe era siza mu byuma bananga amawulire gatandise nga gakusaaga naye omusajja alabika agenda tulinde bulinzi time munnanga okutugamba nti nno kapuuti naye nga ye byasiba bikutuka anti ali mu ICU luino TV ye Kenya yefulumizza amawulire gano nti nno pulezidenti we Uganda yabba akalulu ka Kyagulanyi byasiba bikutuka atwaliddwa mu kasenge k'abayi munnange nga takyasa munnange nga takyawulira ne bw'omusuna tawulira n'amaaso takyazibula aloola bulozi omukka abakamubake taasulewo taasiibewo yali ku mimwa yejeneti byamukalidde dda ku matama anti olaabw akanudde amaaso ebiyengeyenge bimuyitamu yeebuuza kyekiddako kwoyo omwana eyeesu anta bw'atyo yeetala bw'atyo tebagenda kunzita nze waakiri nfa ne Museveni wange ffenna ne batuziika nabe nabalabika agenda okugwa mu seteeta usowulira embaga omusajja bannanga alabika omukka gugenda bataayi eno kukyala ewaffe embuutu zaatandise dda emiwumbo gy'emmere gyetala abaana baasaaniise dda waliwo naayisizaawo ebijanjaalo bya Katogo n'endabaano waliwo abafumbo ekyugi mpulira batandise okuwuuna okukola pulakitiisi y'okukaaba mbo bagenda kabira omuntu omunene mu ggwanga n'olwekyo balina okwetegeka bintu bya practice mpulira yeno kinnamunyeenye ekikaaba n'ebiwugulu mbiwulira eri ku musizi bikaaba bananga omuntu yandibanga omukka very soon bugenda kuba kapuuti anti embeera nga bw'eri abasawo bafuba okumukolako bwenna beekapise banange bafuba bakola kino bakola kiri bamuteeka kuli n'eddagala bamuteekako liri bapika omutima bamupika banange ekijja kyonna mukirinde naye ng'omusajja yandiba kapuuti nkiddamu ekijja kyonna mukirinde mugume bugumi naye ekijja kyonna essaawa yonna birungi si birungi wandiwulira amazigo okuva mu seteeta awusi wandiwulira omulango omunene nga gukubwa jeneti ate wandiwulira ebyasi nga bivuga anti nga buli omwaka yan'okutu tula mu ntebe buli omu agamba nze njituulamu nze njiddamu nze njituulamu nze njiddamu awo nno olutalo we luli w'ogenda okuwulirira embaga bannayuganda mwetegeke mubeeremu essaawa yonna wayinza okubaawo ekikamwe tetufiira mu kavuvungano kano bayinza okwagala okututta okutukuba okubaawo mbu beewambise bagundi ebigambo byasobye dda omusajja essaawa yonna yandiba agenda omusajja essaawa yonna agenda kutondoka omusajja essaawa yonna ebintu bino kale byatandika mpola mpola ne tulowooza byakusaaga ne yeerangirira nafunyemu ekisenyiga ekiyeguyegu ki covid kinnuma omusawo we naye n'alangirira nti embeera kati ateesuuse yavuddemu ne balangirira nti takyakkirizibwa kutambula wadde okuyimirira eddakiika essatu kubanga ajja kugwa ennume y'ekigwaffe ekyavuddemu nti ate bannaye kati ebigambo
ngo bisobye tachakirizibwa wado kubera mbantu asanide kwekwekeri yeka twabadde tuchali awo ngatenyonyi tefusitu dete mtu tete mfulumize gwanga munange gonna maulire ngagali awo gagwawo bugwe kumuku ayatubadde tuli awo citizen tefulumize gulile nti bamutadde mukasenge kabayi I see you tubadde tuchali awo nti atoloze mbe ateyongedde okubembi kati tuli awo kubungenke bamubikadi obate bamubike omulanafa obatafe atulimba ali mukatemba yekozamu kuwulira bannayuganda kyebogera kyekigenda maaso naye nze nga mbono fala yandi bayekozamu nga yagala kuwulira kyekyetugamba nze omutima ogwange gukkiriza nti yandi bali mukwekoza awulire kyetugamba yandi bali nakyayisaawo yandi bali nakyakweka limba omutima ogwange bwe gugamba naye mba nkyagamba balimba ate amawulire nga gajja nga nange gankanga ngate nfuna mu essanyu muli bino bizibu naye nga geegaliwo omusajja bananga ali mu kasenge kabaye esawa yonna wandiwulira amawulire agabigwa esawa yonna wandiwulira amawulire agentiisa esawa yonna wandiwulira amawulire agessanyu kati nno olutalo lugenda kubalukawo geneti ne muhoozi anti nga buli omu ayagala entebe ate nno n'omukodomi naye jagala kokopi awonno ogenda kuwulira amasasi bwe gatokota butokosi banange mwesibire mayumba tebibakuba ebyasi bino tulina okulayiza omukulembeze waffe Kyagulanyi temwemamaaza mwe bagumu anytime from now wandibawo ekyenjawulo kyonna ekinaabaawo nze nja kuba nkibagamba naye nga birungi si birungi naye tebatulimba tebali mutuvuga kapaalo katubirinde kyonna ekinaabaawo kye tunaagenda nakyo nti mukama bwato bwana abageze sekanyo lyaggwe muwanvu tubuulire ebyekibuga namugala byagamba. Subscribe.